Ateye Vincent Chabayinze Senkulu w'ekibiina ekigatta abasize b'ebifaananyi ki East Africa Visual Artists. Asabye gavumenti okugatta ba memba b'ekibiina kino mu nteekateeka zaayo ez'okulaakulanya abantu. Gamba nga emyoga ne Parish Development Model. Ono agamba nti bino bibadde mu mwoleso gw'ebifaananyi ogw'omulundi ogw'okubiri ogutekeddwa ekibiina kya East Africa Visual Artists oguyindidde eka Mocha mu Kampala. Asizi b'ebifaananyi abeegattira mu kibiina ki East Africa Visual Artists balaze obwennyamivu olw'embeera y'obwavu gye balimu nga bagamba nti esinze kuleetebwa bbula lya butale gye batunda ebyamaguzi byabwe. Bagamba nti obutabaawo bwa budaala ku balina okuyisa eddoboozi lyabwe naddala mu kitongole kya Uganda National Cultural Center kiyite National Theatre kibazizza nnyo emabega. Mu mbeera bano baagala gavumenti ebakwasizeeko naddala ng'eyita mu nteekateeka zaayo ez'enkulaakulana omuli emyoga ne Parish Development Model. Baagala gavumenti eveeyo tuyambeko okulwanyisa ebicupuli by'ebisiige. Ekirala twagala gavumenti eteekewo ensawo ey'abannabitundu gye basobola okugenda ne bafuna ku musaka esobola okubayamba okwongera okukola omulimu gwo. Kubanga bw'otunuulira ebintu byonna gavumenti byejja eteeka mu ssente, okugeza abayimbi bafuna ku ssente, abafirimu bafuna, abalimi bafuna ku ssente, naye bannabitone bano ab'ebisiige ebibajje bo bwe bayinza okulaga. Bategese omwoleso gw'ebifaananyi ogw'omulundi ogw'okubiri e Kamwokya n'ekigendererwa ky'abasizi b'ebifaananyi okwolesa kye balina awamu n'okuwaanyisiganya amagezi. Ekikujjuko kino tukikola bannabitone ababumbi abasizi b'ebifaananyi okusobola okutunda bye baba bakoze n'engalo zaabwe okufunamu akasente. Olw'okubanga tukimanyi nti kizibu okutunda ebisiige bino, kizibu okutunda ebibumbe bino, y'ensonga lwaki tukola ekikujjuko kino. Ate era twagala okwongera okulaga eggwanga oba ensi nti bannabitone kintu kigazi nnyo. Senkulu w'ekibiina ekitaba abasizi b'ebifaananyi ki East Africa Visual Artists, Vincent Chabayinze, agamba singa gavumenti ebasuula omukono kyakubayamba okutumbula emirimu gyabwe n'okwekulaakulanya. Ebisiige kye kimu ku bintu ebisinga okutumbula obuwangwa obw'eggwanga. Nti ate era kye kintu ekimu ekisinga okwagala abantu abasinga. Buli mulamuzi wajja wano ajja kwagala afuneyo akasaati akaliko bendera ya Uganda, oba ajja kwagala atwaleyo akakomo akaliko bendera ya Uganda, oba ajja kwagala aguleyo ekisinga. Nga kikulaga nti singa waba wateereddwawo ko ku nsako esobola okuyamba abannabitone baneeno ne batandika okufulumya ebintu ddala ebiri ku mutindo. Robert Bwaita.